Tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nyo okubanga mutugoberera katusubire mu bulungi. Ku Lifestyle tukola byonna ebyetaagisa naddala okuyamba obulamu bw'abantu. Ugandan Lifestyle tetwetaba mu entertainment yokka. Wabula tufaayo nnyo n'okulamu bw'abana Uganda buli omu w'olina w'osinziira. Okusobola okuba nga tuleeta enjawulo n'enkyukakyuka. Twegasse ku mukulu Calvin Rich Kayanja weekly basis at least atuwengayo abengako byatulambulira ku bulamu bw'abana Uganda. Abakuba ekyeyo naddala mu Middle East mu Buwalabu Bannayuganda bangi betandika okugenda gye tulooza nti twali tufunye gold oba zaabu okuba nga tufunamu akasente n'okubeezaawo abaana n'okumalawo ebbula ly'emirimu samwe akiringa ekigenda kifuuka ekikolemo olwawo bannakigwanyizi n'aboonoonyi ab'omulimu guno. Nate era ndi wano kundi mutundwe kubayita ku madaala we wali offices z'omukulu Calvin Rich Kayanja. Ono msajja abadde nnyo eri ebweru president saanya omuyita ya Calvin kubanga presido nkwaniriza se omulungi mukolere eggwanga esebo bingi president esebo for life kampani eno eyamba ku abo abaagala okutambula ogenda ebweru okukyusa obulamu obwabwe ate era n'okunonola abo abasiraanidde oba bafunyeemu ebizibu eby'enjawulo ku mawanga esebo. Enamba z'essimu zoto zirina batozimanyi? Enamba z'essimu bakukadi esebo. Enamba z'essimu bw'oba oyagala Airtel yange eri 0757986069. Bobo yagala okutambula oyina omwana ayina obuzibu oyinamu embeera z'otategeera ku mawanga oyagala kutambula kuyita mu makubo matuufu jangu nkonaako twogeremu ng'abantu tujja kuyamba. Calvin, wiiki ewedde nsemba okunyumyako naawe emboozi gye twanyumya ey'olugendo lw'okutuuka e Qatar gy'obadde okwasaganyiza emirimu. Twasemba oyingidde Qatar. Abunako njagala tutambulire ku mulamwa gw'okumanya Calvin oyingidde Carlton kukola n'ebirozo gy'obifuna agandanekana gw'okuyamba na Uganda bwatuuka e Qatar. Bwe natuuka e Qatar wewaawe bisoomooza byali bingi naye ng'omusajja era ng'ayagala eggwanga lye nanoonya nsonga butya bwe nsobola okubeera empagiro wagga mu nsonga eno. Wazuula otya otandika otya okumanya nti abaana babonaabona? Of course bwe nnali ku ground ebizibu twali tubiraba live ng'osisinkana abaana abalalu osisinkana of course mubeera mu motoka toyinza obutamanya oba muna Uganda naye omuddugavu yenna aba muganda wange kuba abamufirika munnange yagenda okukola ki okukola emirimu. Challenges zaali nyingi so bingi nnyo ebyansikiriza n'ekyasinga obukulu y'omuwala eyava ku kizimbe n'agwa. Oyo omuwala yagwadde? Yagwa kati kitutte ebbanga lya myaka ebiri emabega yali kata. Kiki ekyamuviirako? Tetwamanya naye twali tukola wansi kozi twali mu bimuli. Okuzimbe n'akola ki? Omwana yava kuzimbe n'agwa? N'agwa wansi. Ebyadirira tetwabitegeera kuba toyinza na kumanya wali polisi bwe beekola ekola gyayo babazza waka tebabujagalala okubeera okubuuza tekyali kya ku WhatsApp ya Facebook toyinza live maaso ku maaso naye wanula waguru nga tulaba n'agwa wansi n'afiirawo simanya oba yafa oba akyali mulamu kubanga toyinza kubuuza biddirira eri nga ggwani. Byawukana nnyo. Muda kikanga ttaano olwedde baali bagikubidde ambulensi nga zituuse. Ambulensi yeesooka. Ambulensi zibeera ne stations. Kati nga wano boola abantu ina bus park na tete. Kati wano waabwe wabeerawo station za ambulensi. Tekikwetaagisa kutuuka mulaga ate kujja wano. Zibeerawo ku kitundu. Essimu emuddakiika bbiri baba batuuse okujjawo mulwadde. Ne basekiwalinga ne poliisi weetuukira tokkirizibwa kuba bifaananyi tokkirizibwa kusala mbeera gavumenti eba ewambye ekifo ekyo.
kabanga kakafiyo. To kiriza kubera kumpi olaba chi. To inabia kola. Ovao, mwana mazo kubwaya. Chinku watako nyo. Chinku watako nyo ngo mundu sate giro. Vamu na Uganda, vamu chine inga chena lava anti yalimochi. Mudugavu. Sobo chinku watako ningamba kati nyinza ati oku yimi lila monso ongazini. Okulaba anti nange, nsoboro kubako omu gaso. Wezingo kwa galo kwa hey. Step we soka. Step we soka. Mm. Of course, tuwa ine vizibu every common. Evi tutu ukirila bitu saa kwa WhatsApp za fe. Ne of course, wubato na kuwa atibu wako. Okay. Tofu na vuvumuku bie nganga. Mm. Hawa wentandikira ni nyingira monsonga zino. Atela katonda na nyambira yo, ne mfuko mukiseri abalala. Mm. Isibu. Kalimbuza amu. Mm. Nga ono gama anti, bulimutu wako ni first day. Yeso. Tinange kui lifestyle, inashoji na soko kola. Hmm. Nikubira mchifana ni kushio jiwa kuku. Omulimu gwa soko kolo gwa saving omwana. Omwana. Gwali mulimu ki? Omulimu gwa soko kola, of course, twali na abana bali munana. Yes. Nga tulina abana bana abali Oman, twalina abana abali Saudi Arabia, twalina na abana abali Dubai. Yeah. Okiulya bulungi. Twalina ababiri Jordan, twalina abana, abana bano bali munana. Yes. Abana Oman, ababiri Jordan. Abala bali Dubai na Saudi Arabia. Ngabaina buzibuchi. Ngabali ku office bali stack. Office chizino. Office nga kwa abana bachimanyi abagenze ke bwarabu bachimanyi. Mm. Ndipo va wano ina office jotukira. Agent company ndala. So stack of what? Barwalira yo. Tebaina ticket zibaza. Tebafuna bujanja bi. Tebafuna bujanja bujanja biweri wa bay. Hali yao aliku panado. Akutuwala company kutuwa kujanja wapulia zidanga. Medication free kusula free. Chote chidi yo. Bazi wala kumisalako. Obujanja bibuwa bengi wapu uchulilevo laya. Katoke nono nyeza kubana wali wakende mzi company. Abana, ababili. Mm. Abana abomu Oman. Mm. Nomu omu kubana bali Jordan te bali ba company. Yes. Bali bako kusibwa. Nadala abu Oman ibona kumpi bali bako kusibwa. Mm. Hmm. Kati but information ekutuka ketia. Information entuka ko nafuno mwana omu gwe bali balanga. Yeah. Ndio mwana ona listaka mu Oman. Mm. Yetaga kudda waka. Okay. Ochulya bulungi. Then bwenkwa tenambezo nange nenta ndiko kuingira mu system. Nengambo mwana ono yetaga kudda waka tuyinza kola tutia nyinza yes. Kola ntia nganze. Mm. Kozo mwana ono bwaba mulwade nanonyo obuyambi nebubula. Chiri che nalaba kona agange cho mwana okuva waguru na goansi chinzo okudda mu okukola ki okuhappeninga ningamba nyinza anti okuchiziza kubanga nalinchi labiyeko ekyo yabulungi ninkwate nambezo nenjogera no muwarabu nangamba mwana no wali ku office mtu we sendeze ya ticket ya vondo okuguru muwarabu ki muwarabu wa Oman nga yetaina kuvunanyizwa ku ino no laba yo hey. Omwana ono bamuteeka mu sendo kumutwala abalabu milioni mpitirivu hey. Ochulya bulungi bwe bamuteeka mu sendo kumutwala eri hey. Oluusi bwalwala n'alemererwa okukola bagamba famire ye mutudize sende za fe compensation basabanga mmeka baba saba milioni mukaga munana kisinzira agent yali ameka poroti namba nengo mwana avudde wano munaku era naku ye mututte kati famire tesobola compensating sente ezo. Siye mwana kuveri na agwa. Chenalaba kwa chidichi koreche. Katika ambuze, mm. If my family fails to compensate that money, mm. Chechi dako mwana pucha kwa. Of course, oja kufira wawo. Atete bafiri deyo. Taja kudamu. Uroza lugambo. Si lugambo. Si lugambo. Ne wezi bazi no companies, zitu walaba. Yes, sir. Omwana, bwa alemere lwo kukola. Hey. Baita family ne batula. Kozo mwala boli ateka musen, that's why waga ntiba made bat gendela buwerele. Atela anga chitufu ba gendela buwerele. Omwala bo ateka musen, yes, ezijia made wano. Wano, yes. Ukubulichimucho na, mm. Ochulia bulungi. Yes. Singa made atukeri nafuno obuzibu, oba na menyeko mukono, mm. Oba ruwade bibie biachika, wicho vo mwala bo akulachi, afirwa. Mm. Nero wakumandi kadi, monsezi munga Saudi Arabia ba ateka wa mateka, bo aruwa alobu ruwade, oboru konvu bwa. Nga kansa nga bonalo mulwade omusawo wagamira ntontacha asobola kola bakuza bwolwala buno bwabulijjo musujja bwolwala buno bwabu oyino kuona okole bwako janjabira kati mpozi kubanga kati ekyo kukola kya buntu omusawo asobola kunganga ndi mulamu nti osobola kola nenga gwe tosobola okyulya bulungi
kati yawe boba uliranga tosobola nengo musauta inza kuandika ntosobola then you know kusasula sente ezo sente bazi sasula abantu abavena yes bazi sasula kabali ngomana soro kubanga eh hey, hey. Acha family zisasula sente ndio kumwalo kubade changamba eh hey. Ali awa distract ali stack omuwala njogera no muwala bwa mumpanga wali nenga no muwala bwa nonyo no mwana ava watia of course boss ya musasula sente kwanga abana baba ja ku office ezo ne baba twala abali aba sponsor bateka mu center ku ma office gano chuya bulungi sponsor ya musonyi wanagambo no mwana adeye waka yes temunziri za sente zangu kati ali ku office wa office na yabuza sente zimuzayo zililida wa office ngaleza kuata okaka kati ntinyaje ani ateka mu moyo gwa gwanga haa wa tuchageza ko okunyimya no mkuru president wa banku bacheyo yavayo kutani kukubanga ayamba abana mu kravel chikanja ochanyonyola sente ziganye ogamba ko tandiko yes. Teka mu kiroze chidako kati njogera no muarabu yes agamba nti ono sponsor ya musonyi wa senteze hey. Tacha ayagala taina cha mwagaza hey. Mumugulire ticket ya deka okay omwana mugamba kati mpe namba ya family yo omuchala nga ndebwa atunda byona ne bimugwako tasobola kuweza mitwala abiri ngabana kubazi mama we mesenge musinga kye omuchala oh byona singo bwavu byone bimusinga yanga manze ndi na mulwadde omwana fetwa muvako oba afa afe ba muziki mzadde yawayo omwana ne nga sende meka kakadde kamu mwe mitwala na tiketi yenyonyi kinene nnyo kakadde kamu mwe mitwala na okumujja mu omani okola ki okumuleta wano bazadde nga bawaayo omwana oyo so muyeka ku office eyo tali ko oyo omu yali yavunda okugulu okay okyuli ya bulungi njogera ne family ne njiga tukoze tutya temusobola kunonya nonya ako okyuli ya bulungi ne bangamba tetusobola omwana twamuvako mwa baba batuyamba mu ngeri yonna mulabe nti adika no manya abazali tebaina gezi lyonna nga nza ino okuyiya awo kati wenyini wejalo okumanya omwana atejukira njogeddeko na ye afunye subi afunye iyo atukirira omuwarabu tuogedde omwana mugayi gumaka tandika okusaba tuyiye kidako nenga nawe nzija tuli kumune mugo gwasoka gwasoka okyuli abulungi yes. Kati omwana oyo ningamba kati nkoze ntia nendo kutunula ku media nga Brian White agave sente okufobu fi ningambo omuntu ono moyiyiza ntia okulaba ntia anunula abaana bano chuya Brian White nga bwenkera ne mugoba ne mononya sisobola kumufuna nga ne bwemba nkoze ntia so kumufuna wenyingirire ebyo bufuzi otyo tuli munna ku mekoro omwana yakasoro na ku meka ochayiza omwana twali otwazunga kumpi wiki bbiri ngotete nkaja kufuna first rescue rescue oga wiki bbiri ezo baganyiziganye olega Brian White agaba kasente ayingira agaba kasente obuze nkaja kufuna watu wakubuze singa kuira kasimu singalo Brian White muwereza ku message yi mini boxi kubanza da account yentu okay tazida mune message tazisoma nkomenti nze mukuru njala kuogera nawe ninga tamanyi taina budde sende zimuoga nyingi de byo bufuzi ngambye ntandi sente yawan awe njawo manya oyingi de byo bufuzi ntandi kidde onti nanka ni weso nyi government yafe nani Bobby Wine wasokera kwa Bobby Wine je bundu awe nyini government naba ina kasente batuyambe tulibu bya ateba yiza kumanya tutibati ya kati awe nyingirira mu byo bufuzi ngani no mwana uyo yavunde kigere sina ngeri jensobola kusitula dobozi ebisere ebyo sina ba followers sina muntu amanyi okyoya bulungi gache nino kuyita okufune dobozi n'abantu okumanya kuyingira bya bufuzi ngolo ko mwasamira Bobby Muganda wange ne Mugandi nawe mwenyine erabwe sita gamba koto mmanya no mugamba ko ni mugamba ko bo mugamba kani yasoko kwanukula yasoko kwanukula bali banjo of course ne mfunira oba followers abasuka mutwalo kati mwabo abanjo omuzinzi baba kwani omuzinzi ani of course omulamu enyi yasingo kuzo omuliro yasingo kuzo omuliro boko okutuki koze ekirubirwa change ne target ye nasoka ne njikuweka abazo omuliro bali nga mutwalo ba abazo omuliro bali nga mutwalo nga neta gogu kati wo mugaso gwenjagala yali omu nasoka kweta Gabriel White kwa yali azigabe kisibisere ebi okay okyuli abulungi ningambo musajjo no mufunye ndia kubanna limu wetaga
Ngabwe mpita buli wamu ona semufuna. Kati okolo kose. Ni posti ya fulu miyise. Walangi dawantu. Ani asoko kuzo mudilo nga kuyamba. Wewe nzingo kweta kule. Dabayate saso kakola ya kuyamba. Nsose kula ya kutuwa lila Bobi Wine. Mfuke mkwano guwabala bebe. Untegede. Wengide basi ya fayayero. Nyingide basa. Mbanganya wali mchimiofu wali. Mfuke mkwano guwabaziri na kubanga nzeta aga. Atena andibajewa. Katukubazina. Ania ya nukula. Malo kukuba ya wiche, mungu vye wiche yoku vili. Neteka yo posti. Brian White ndabozi gabi daba ya ye, ninaba na wanabeta gobu yambi. Yes. Of course, abantuwa mazo kumanya, ndi wa yero. Brian White mwujise tacha inangiri jamvamu. Jamvamu. Uchuli hapu nani. Atano nyapa polite na yemu kasera. Ata yamba bantu. Ata nza mwujisoro mazo kukaka sandi, ndi wa wenyo. Uchuli hapu nji. Brian White nanyanukula. Video na jikola kati. Eyo mwanoyo. Nanyanu kulira o. Echiro. Naji nkubira ni namba yange na jite kako. Okay. Nangamba kayanjo gambachi. Ntijendi. Webali kuruwana. Aha. Ulabja wangati webali kuruwana. Mkufuna. Nemu gamba yes muganda wange webali kukubira. Nene nechizi wechinsuza seba se. Ntichi. Nino mwana liku office. Aha. Hateta liyo muye ka. Balinga munana. Balinga munana. Akutamu uchi Brian White. Nagamba okakasa nti ye nti mulina erogenda kubala bangambaza bana babo nabona muganda wange Brian White nanga muganda ito fire kakulabe chokola ticket zili meka nti munana ticket zili munana bulyonga bajibala kamwana ya mwana Brian White nga zibala ka nganga yangu bila simu chiro bachira bulunji nga baziteekako nga kumachanze jayo. Isent. Mwayo gera chilo. Maize zali eze zali nga kusasa mwidao. Mke kwa nsimye. Nsimye. Ngagamu mwana wandika sende zono. Calvin ya manya gego ligi no muweleza idea yange. Brian ngateka ko sende. Brian White chime. Olabye okununula abantu we kunyingiza mbyo bufuzi. Polide. Tuchuli ya bulungi. No nyamanyi ne mikwano njije we gisobola. Koze chetwali twetaga, twali twetaga send. Power and authority. Man and authority. Ngane bwe mpostinga ku wall zange. Teri muntu ayanukula kubanga bali ba following abali bavu. Mikwano jaje nasoma na jo bana benakula nabo ku chalo teri ayinza kusonda send. Sinakula legacy. Akanya kuuza story. Sorry. Nganeta go muntu ogu. Brian White ayingide. Ayingide. Kati waingida. Ticket ya gulaza bana bona. Ticket yes. Brian White sendezo ya zisa sura zona. Cash down. Na gulaza bana. Zabana. Nga manjechi. Kubala bako wana. Kuza bana. Aha, ozifunye set. Nga mugamba muganda wana. Chonta asiza katonda yalima nyabu wali kusasula. Abana ngenda kubaza. Sende zi unazi kusavide kumpeo. Kamba ise kumpeo. Alemu nebya kano nabizi. Ya msasude muambida benzi. Ushuhuli yabu. Katonda hava sonyu wabu bonate mama inche bazanyira kuyo. Mwana wa katonda Brian White. Muli decho. Brian White mwana wa katonda. Ye msajia ya nunu la abana abu. Abaso kia darabu. Ya abaso kabu. Ye msajia ya nyambo lutalo lulunalina. Wewa le nyose wa mwini mguwa kule. Kati yao. Brian White ya mpereza sende zi. Omwana nzira mukubira simu. Mugamba kasente nkafunye. Ha! Tiyagwa wechigo. Akasente nkafunye omwana nga muwereza sente kusimu ya. Nga nsoka antia ngambo omwala bono. Hatana kasente nayi kansinza amanye kali kanje gomanyi ku emwana emirundi munana. Njiraba. Ke kasente kensoka kwataka kabu. Kale ya 16 uli yao. Hawo. Ndi muavu na kalimu kenkola. Kagadena. Hati olubata ndise doku mfuma na tanku lorotalo lorotalo bufuzi. Mpulida. Olimu naku. Nenga sende bazi mpande zinji jambu wavu. Ngane wali nyano de Uganda. Tedi adamu kubuza. Iye tedi adamu kubuza. Ne Brian White tamanyi. Tazo na kunonya. Aina na wajana kunonya. Oshabu nji. Nene ngamba kankolobu esigwa. Nkolobu ni. Katonda ya alimanya chansa sura. Okubira omuwalabu. Mugampereza pasipoti yomwana. Okay. Ngandina mukambwe nyo kubana yali yabadde yabikoye dangamba bwe mutaweleza tiketi zo ntodda mona kunyega kusimu yana. Okay. Omuwalabu mukubira a mpereza pasipoti yomwana. Tiketi najigula kata. Wajigulira oerije wali. Ndegira konna yali. Najigula tiketi. Ngansoka ngule yo njisindika longeze sana mu. Sente wezili. Sigulanga na ku tiketi naye yantu wala simeje bajigula.
nasoka kugula ya mwana yali yavondo okugulu mugwanga lya Oman tiketo kugulu ogisindika njimusindikira oshuri abulungi omwana nnolu enfuna nakafa ne okulaba ku kifananyi kye mu face bwafanana na kidaba ku kya passport ndiyo no gwingendo kuya mana manya sigamanyi kye nasinze okufokasinga ko kye kifananyi kyo kugulu oshuri abulungi kati omuwalo oyo namuweleza tiketi nga gamba wabula ununudde simanye kyenenda kuwa oshuri abulungi omuwala bwe mu bookingira tiketi na jibookinga leero nga ino kutambula olwencha next day katonda atuyamba omwana atambula avayo mu Oman okyuli abulungi kachino kyena suviza Brian ne mugamba nti abaana bonna nenda kuba isawa kumpewo abantu balaba omulimu gwange bantu beewuunya okyuli abulungi omwana oyo kumuwa sente nakola omulimu ogwo kumbeera gyakola ki gyalimu. So abantu bali tebakimanyi nti n'omuntu asobola okununulwa mawanga g'Abawarabu. Bwa amanyi kasabi kwononekako ogenda kufa. Yes. Nenyumirirawo ng'omuzira. Awo wentandikira okufuna emikwano. Mwaka ki ogwo? Emyaka ebiri okuva kati eno si bbiri. 2017. Awo wenzimbira ekintu. Kitandika okulinnya. Kati n'Omuwarabu oli gwe najjako omwana. Naye n'akakasa nti nze omwana simanyi nyamba muyambe. Ochuwe abulungi atena ye wantira nabanyati kato inabo olabye bwe tuzimbi omukwano no muwalabu ngutegera ee ol foundation siji nana yenje ise oje ise kalobere chike ee ee natandiko je itano kujitimba ngatena bawo omara chikola yes. What was the reaction yadirira ko kubetaga obuyambi kati ya wensi yonna Brian White na musaba sende za bantu munana nga ninogu. Kubanga manye ne kolo bwe vako nyinzo butadda mujifuna. Yakobo kadega 15. Yengo ina omuntu. Ogu goi confirm digo yakalo soko tase. Kati aha omusanvu ogwaddako. Ochuli abulungi. Kati ne ngamba. Buli ayino obuzibunga jali jangu yambo deka. Ha? Nezivuga. Ah! Omanya bana bajjo bunji. Simai. Hayagalo kakasa kino wali omwala gobaita Aisha Bahati. Yali mukwano gwange yali mu Oman. Yes. Namuga tuze tulaba bu audios na yemfunya omukisa. Mbadde no mwana omu na yensobodde okufuna sente za balala musanvu. Yes. Okyuli abulungi. Tubajewa era tubanunula batutya. Okyuli abulungi. Aisha nangamba katubanonye. Ngabya ngakwenja bana. Ngabutatandika kunonya bana babonabona. Ngwesa simu za mu. Ee. Obira online ever. Ate wo enambo rubatandiso gisa asanya. Njono ya atasa. Ono ya atasa yeka. Akugulira ne tiketi. Okay. Ochuli abulungi. Ngabana batandika okunjikira. Abana batandika okunjikira. Nzizayo munana. Abana abana abali mu office za njawulo. Zono ogendo linkinga. Ataba wala bwabalanga bagala sente. Osasule ne sente. Nsasule ne sente. Mwana mulwadde. Akubwe byechi kamula lwali awo. Nyoli ayaga nyo. Bagwe daru. Ebyetika nga bebiri wali. Stress. Yajja bamweyana. Stress omutone gutabuka. Nezivaako. Mwana ali aba mujeke simu taina gwayogera naye. Naagatta. Oshuya bulungi. Nagwe daru. Kiraba. Banji aba betubadde mu struggle nga tubataaso kubajja eriyo kubaze nagwire daru ku kisanga tachikiriza ndi ngenda waka. Natuka mulalu. Ee, atuka mulalu. Batuka naona baba kwatire Dubai ato bamekayo bakakwatire Dubai bali ngaba nanze benakalabako nga tu negotiate nze no muwarabu tulwanye ne tulabanga avayo omuwarabu namuta na tuke Dubai ne bagamba tachasobola kwambala ngatu video gendo jira ba social media nenga okimanye ngerje wa mulwaniridem hato kuli anti alimbizi bubilala rusi ne ticket mwalabu si yajiguze tachaswa kwambala ngatu tutategera aunze njagira akaboda boda ee bamugamba genda ku exit genda ku immigration genda ku entrance yagana gamanze nyonyi njigendi already banja abo bo nabaye biko bakunjaga bobo uva ko nabanga ali wansi kumbali munyonyi ko chimayi nabagenda na ma company baba zimbire dwaliro ku kisawe ndebe okimanye bulungi echo echo ntiri abatakiriza ntiwendi weririe ntebe da watu kanga wa company ba munywereza Calvin embozo bikifanga begene itsebo kakati itsebo tukomao
Okay, kakati. Yes, sir. Tuteke de otuse. Mugendo fuka president. Utasiso mwana kula chifu. Asoka! Atuse Uganda muisi zane ku internet. Yagalosi. Achatu nyonyora olugendo. Ngawe ruwari. Mbade saba osoko tuwe kanamba kesimu wako, Calvin. Mbuyagalo mwiyambo gendo. Musangana wakolo gendo bweru. Oyayagalo gende bweru. Ngayagalo kuita makuba matufu. Okay. Ngatabidua bido basoko kubaka mula agenti. Yeah. Ojaku nku bilako ku 075-79-86-069. Ewe simu yange ranza ajikwata. Ontukiria butereevu Calvin Dich Kayanja. Nja kuba nkuyamba. Oyina omwana ali ebweru. Oyina omwana wadde yagenda na company ete kuyambye. Ntukirira nja kuyamba. Okay. Yes, sir. Kali Calvin tuchali kutumaliriza. Samwe yao. Nyine nja tubera tukoma. Yes, sir. Kati omazo taso mwana beyongedde obungi. Kati erinya la President Calvin. Ani akulonda sir. Obuvunanyizibwa. Ekibuzo badenga kiwulira nnyo. Otandikote okufuuka President Calvin. Kati bino byonna bwe mbitunuulira. Mazotaasa omuntu omu. Abalala bonna bayiikya wange. Okimanyi nti ku ssimu yange mpeza abaana basukka mu 15. Just chats. Okiwulira bulungi. Ate nga buli lukiro tuziddamu, buli kaseera nziddamu. Naye tebakendera buli afuna ekizibu akola atya? Kati bino byonna bwe mbitunuulira ne ntula ne ngamba bankuba kyeyo. Bana abana bandi taasiddwa naye kye twetaaga kyeki? Lye ddoboozi. Okiwulira bulungi. Nti ekyanyingiza mu by'obufuzi na bikikola ddoboozi. Naye singa twali tukuŋŋaanye nga bankuba kye tusobola okukola eddoboozi nga tuli wadde amaki? Okay. Amaanyi. Nze singa baali banonze nga pulezidenti nga bakkaanyiza ku lw'ebizibu bye tuyitamu. Nali siyingira bya bufuzi kuba nali noonyaki? Ddoboozi. Ddoboozi. Nti bwe tuba n'eddoboozi nga bankuba kye. Okay. Omwana oyo ali ku woofiisi. Ne bwaba ayagala ka sente onayogera nga president wa bankuba kye kuba bayina sente ekitegeeza owe nyini embere tabuka obwewa nsoka nemba nyonyola nemba gama neba nange tukiriza banafe we bali wano babona abona twetaage ddoboozi kobo tebanyega omanya abaana kye nabazudde ko kiri eki abaana bafunye mu kusente bulayi batabufu tebanyega banvuma buvumi nenga atenze kimchifiringa wano abana bantu ukiride banji, abana betaga obuyambi banji, omwana ne bwaba afunye obuzibu teri namba gye bayinza kumuwa nti eno bamuwa yange, nemba gato twetaaga eddoboozi. At least bwatabanza abeera omulala. Second in command. Vice President. Kozi tuyina abantu abetnina ebizibu, nga betaaga ddoboozi lyabwe kuwulira gavumenti, oba muntu yenna kwatamuwe. Okay. Naye ani gwe twesiga. Kuchuya bulungi. Wake sigomye kabla nwe. No, oyayizo kuogera. Akati lomye ebuza twesizani. Twesizani. Kumanza mwe manzo bolo kuvayo ni njogerero omuntu oya inobuzi Brian White namuwa. Kuchuya bulungi ngate mwanonda. Nebwe tulonda omuntu oyo kimene mu government atusakirayo nanunula. Kuchinyonyola Federation ya yamu ibagatta. Nchinyonyola banange tebampuliriza nenche itirawo ne nebereramu. Ne batandikira. Kati nzali era gwaliko nzaliko wafugide bwero ne Uganda ngenda kuba kalakatira yo awasi ko kusajisa yes sir kwa uro bana bali kuchigama president wa bankuba ati ani yakulonda babuze oli bwa atagama ati ani yakulonda nze uyo mubuza nga ndi bwa oli bwa afune obuzibu ogenda kumuwani anse ebula ebula ebyo byonna president ya byetika katoje tikom Tuina ebizibu bingi ebiri eri bangamiza ku bufuzi bwa obutute kumpaka. Baganya okumpuliriza olumbutute mbwe wadde n'obuvunaanyize bwa kambutu wali. Buli ali mu mbeera embi yakkiriza nti oli president. Yakkiriza nti ndi president. Buli eyeetaaga n'ebizibu bangu kusandiwa. Neetaaga kunsondera ssente nkolera yaka video. Oyo yasooka okukkiriza nti president. Anafuna obuzibu takkiriza. Takkiriza president ky'alina okukola. Oshuhulia bulungi. Wadi kiteta temuli Uganda wakana. Polisi yonna. Aonchei secha president nchiwambie. Hila katimba kala kata. Hilo miaka hibidi binamu wakana. Hei mba kakabafu gireji. Oh inesu video buvako. Ate. Sina laba ya inabuongo. Butegeza chenja gala. Ngo msaja ya tuka amba lack of vision 2040. Sina laba ya inabuongo butegeza chenja gala. Yes sir. Hii. Kupate vana kiliza. Boba oza ntitubo na abona. Nemu bote inza kuvaa yonti. Buturo ondono. Okay. Buli mwana na mtu ukilako. Unasobola okwogera ne company. Okay. Unasobola okukola kino. Unasobola okugamba nti ono mwana tumunoonyeza sente. Okay. Ne zimusonderwa kubanga tumukkiririza. Kati qualities nga gwakiruddemu kubeera president. Yes, sir. Olowooza in case ng'eri ayagala okudda mbigere ebyo. Abeena quality kimpanga nnya. Ate kati tokyayina kyoyinza kunsinga era nze asigalako. Lwaki?
Ndikati nyonge deko ne church. Ne cha Calvin immigrants. Ne cha kamba ndi registered one. Calvin ye kanga company yon. Alina memorandum of understanding. Ne foundations. Companies. Abantu bachinomu abayamba abantu ebweru. Nga 18 kuva munseze njawo nga Calvin ya imide nabo okuchulya bulungi network already kati njirina ichegeza omuntu ayagala wa president ayino kusoko kufuna network kwaka ndi wa manyi nyo boli de msaja wa manyi atasi wanoka wabula ateneri ali mu diaspora bajita msajjo no simsajja mwangu kati omuntu okumvuganya ayino kubanga naye yakola kati mbuza kanjibuze nga fara Yesem duachi wasala ono deciding okolere mu yellow government than opposition ati njagala kola opposition ni ochihulira ndi chiri opposition wachibala munga eibogera bogezi eibogera bogezi njagala kola eno yali akasentira yali nokola iwe wali no authority nebyo kwelinda byola ngate nebyo kwelinda ochihulira bulungi ehe kati bwo yagala kola bukoso inakubera ku government kubaye kola Hii, bano baagala bifo mu parliament baagala buyinza. Otuukirize ekigambo 7 kyagamba mwampereza abantu batakola. Katufe tukola. Nkategedde bulungi. Naye sirina gavumenti ngeri gye yayina inakuntegeera. Okay. Nti nange gye ndi era nsobola. Nga sisoose kugiwagira kubanze saazaalibwa minisita. Kufunye bulungi. Hii. Makati mnonga tukola. Yes, sir. Brian Wata mazo kuyungako. Can you mention for me other many more people baziba kuyungako? Oh, ninayo omuchala. Sima inti anakirize dobo zirio kuita kumpeo. Na ye ninayo Liz. Mchala imiri denyo na ange. Okay. Liz mchala alivu ungereza. Na yo nabala labanji nyo besita sobola kumenya. Abala webali wanonga aba bebe cool. Nabala. Hii nabala labanji. Kati moza. Top. Government ye njini. Itademo mkono. Ya Uganda. Yes. Of course tutera we mbera. Mbera tujimanyi. Kwa angu izama office jini office jini. Yabitu nga kasenti. Inikesi nga weta kasenti. Wali government yevude uko. Ndiga mati abana baba na wali ya maka ameka kumina batani. Karuvi ni katusaka tuteke muko. Bade. Of course sifu na ngayona program jembali la government. Kunsonga za abana. Okay. Abana tuba nubenzi zenye mirira nabo. Baba de. Barunji jendi eranga katonda abasoboze soko kwale. Kale tulisende zone SG abane bweru. Temuliza government. Kisina bigina msinda government. Za baba abantu abayimirira na. It's just amazing. Temuli government Temuli. Calvin bada si recording. Katu recording. Yes sir. Ogambye kusende SG abane bweru. Yes sir. Tembanga muko kusendeza government. Temubanga muko sendeza government. Sinza kulya sende ya government ne nje Ghana. Bileboka okaka kwa kusiba kama tu. Siri anko sende ya government. Yeah. Abana sende zemba ya ambisi zao kubadjie buiru wona yeah. Tiketi jempo stinze zaba wa imirira na anga bantu chinomu bantu wangami ukufa mu Amerika Canada, Uganda, Africa, Uganda na wala abantu ukufa munseze nja wala soko tuwe namba ya namba yange yeah. Namba yange ye Uganda kati eri 07 075 79 86 069 okay. Eyo jemberako. Namba ya Calvin Rich Kanya. Wobo ino obuzibo ya gala kutambulira mu company. To ya gala kubibwa. Janku yambo tambule mamu. Okay. Yes, then now I do abona. Now abona. Come for seven. Aono wetu simba umusinji. Wewa singo kuva. Aho wetu singo kwa gala. Wobona abone reyo. Kubatu mancho itamu. Katimbuza matukara u. Yes sir. Abane name yongede kula bukuzi. Kubabona abona. Banji kubanti bongede okumanya. Okay. Yes sir. Kati anyway. Mbozi ya fempamfu. Atuja kuda noza next week nga tugenda okugala omwaka. Calvin Rich Kayanja, president wabankuba cheyo. Wano ku Calvin Immigrants and Calvin Care Services. Immigrants ye party etwala, cares ye party elabirira. Just in case nga biganye, mutuukirire abeeku watandikira, abayinza okubanga bajja kutaasa omwana wo gyali n'omusayi gw'eggwanga. A next week ajja kuba tuwulira mu lugendo lw'abaana lwe bayitamu kukusibwa. Si kyekyo? Yes sir. Si bulawo. Ambagala nnyo. Mwebale kundaba na kumpulirize ya kulabo bulabi nga volume yajeko. Mwebale kundaba. Ii, vana Uganda vainovo kodi yobo manji. Mwebale kundaba na kumpuliriza. Nsiga denze Calvin Rich Kayanja. President wa wankuwa chee. Okay. Nange waso emani wano ku Ugandan Lifestyle. Tukwane digawe kilifu. Salimbele bulujumelewa.